Balowooza ensi yaffe yafuuka polopate yaabwe, balowooza naffe twafuuka basireevu baabwe. Si bwe batufuula abaddu mu nsi eyaffe okumanya abasajja abo bajooga. Era mbajjukiza nti tulina kulwana bwezizingirire okulaba nga twenunula. Abajja okulumizibwa bajja kubeera bangi, abajja okwefula bajja kubeera bangi, abajja okutunda emyoyo gyabwe bajja kuba bangi, abajja okuwanika bajja kubeera bangi, n'abajja otulyamu olukwe bajja kubeera bangi. Ojja keera oyogere n'omuntu ku makya, naye bugenda okutuuka olw'eggulu ng'oyo omuntu yakyusiza dda langi nga n'olulimi ayogera lulala. Naye ebyo byonna baganda bange njagala mubisuubire. Nze kimpa obugumu kwe kumanya nti abo abatunda emyoyo gyabwe tebaayina kubeera mu struggle eyo. Abo abalondawo emmere ya leero okusinga ebiseera eby'omu maaso eby'ensi yaabwe, abo tebaalina kubeera mu struggle. Abo abasalawo okwekusa bokka n'okunoonya ebyabwe nga tebatunulidde bamaama n'abaana ababonaabona mu mbeera eno, abo tebalina kubeera mu struggle. Abo abasalawo okuvuga emmotoka empya nga bazivugira ku malaalo g'abo bannaffe abatemuddwamu eno struggle, emmotoka ezibatonerwa nnakyemalira ng'abeebaza okutunda emyoyo gyabwe n'okutunda bannaabwe n'okutunda ensi yaabwe, abo tebaalina kubeera mu struggle. Naye nga kyenjagala obbakakasa, eno struggle ejja kuwangulwa abo abakyala n'abaami abantu ba bulijjo abamanyi nti ekituufu mu mbeera yonna kibeera kisinga ekikyamu. Oluvannyuma lwa byonna tujja kuwangula.